alibate siwa nange manyo kubala kale na nange nalize 2025 nao nibaga musibira ini nemupaka na yate maamuno wetazi sejo ye atuse mu 2025 mufune ensonga yange nze bukulembeze obwange kuweereza abantu kati lero size mwapa akadu nempitamu nemba parliament ali parliament yaze omulimu gwa ema parliament tisikubeera okulabirira abantu abebeera mu mbeera bwezi kubeera mu bantu kakati ansa yange temugifune bwe tulinda 2025 ani amanyi nze ndikatona tinatuukayo katukolera abantu olwaleero obulamu bwe tulina nakedde nzisomuka 2025 bwerijja muligamba nti Lydia yabadde naffe akole ki yeyongere bikozi biri bya luzungu bya mateeka niyo obulamu bw'omuntu bwaleero gyotwaweereza amabugo tuse wano abantu batudde sirabawo kyayi sirabawo bikozi biri eyo manju negamba owaki siraki ja kwanjula sukari tuleke wano embeera abantu babeerawo olwaleero sidi sinta wandikale no yogedde amazzi kakati nze sirese mazzi olwaleero ate kakati 2025 era muyinsaba amazzi noona ataze leero kisoboka because mwerabira nkola ki mwerabira naye obukulembeze nze bwendo first of all nkimanyi nze MP lwaki nkimanyi nti nze MP nze nkimanyi nti banzi ba akalulu era akaloke temwampa akalulu kaliwera declaration form zirina abampa akalulu mbamanyi naye mwe bange nkimanyi kanjogere nkimanyi mwatisibatisibwa nkimanyi nti mumbeera entuufu mwena mwanyimpadde akalulu obujulizi bwombulina nkubikaeshoni form naye mwebange era nkomye okukola ki okubeera wamu namu nze nagenda mu kkooti okuwakanja bye baalanga nga mbagamba nze nsinze nempaayo obujulizi naye nga munamateeka te amateeka galinga w'abasirikale ogondera structure zebasazeewo saawakanya nnyo naye omusango tebaagusala nti saasinga omusango baagusala ku bulombolombo bwe bagamba technicalities mumanyi technicalities bwe twali ku regional court wano embaali high court omulamuzi naasala omusango kiswadde bujulizi bumala ne ŋŋamba kale weebale kusala bwotyo naye siri mumativu ne ŋŋenda ku kooti ekola ki ku kooti eddako bwe yalaba nga ŋŋenze ku kooti eddako omulamuzi yagaana otuwa ripooti kwasinzidde okukola ki okusala omusango kisiraki nagazonyola abantu ekiti no gye gitambulira so bwe yagaana ate nga mu mateeka bagamba tolina okuba nti olina ennaku 14 munfuna woteekayo omusango obutali bumativu naye nga tosobola kuteekayo omusango obutali bumativu nga taddeeko ripooti gye baasaliddeko oba munfuna so ka twateekayo omusango gwaffe obutali bumativu ngaaganyo tuwaki ripooti netwewozaako ne court of appeal negamba technicality rekodi ya kooti esooka tekola ki teriiko ne bamunoonya naabula ndi mulwadde nyaze kuziika amasanyalaze tegambaako amasanyalaze gavuddeko so emusango gwe neraguzingazinga sente egonza weekola ki weekuba omulamuzi eyasooka ku mbaale wano yalemesa nze okufuna ekituufu mu mateeka naye tulina amateeka gatambula naye ne tuba ne reality eya bulijjo nze sivangako mbaale okuva 2021 mbakolera kuba nkimanyi nti nze MP wange kati size ku rediyo mbeerako ebyettaka sibagambye ebyattaka naye nga mu mazima singa nze ntambuza ripooti y'ettaka eyakakugulu singa nze ngitambuza ogwo mulimu gwani MP kutereeza abantu mbeera so kakati nze okujjako okuyingira ekizimbe kiri mu kampala kyebayita paalamenti mu mutima gwange nkimanyi nti nasinga akalulu sisobola kubalyaza amaanya nina okujja mbakole ki
oba mufirwa no kujja mbere wano akuba mu mutima wange kimanyi kize nakola ki ze nayitamu so mwakola ogwammwe anange mbaweereze muzeekane ni mwamanga mukkiriza endowooza yange siralwaki ze munteekamu eyo ttiimu egenda okujja 2-2-5 ebateeke mu hole ewa meji ewa afandi ebagambe mbw amazzi nzegeyo bikoze ebyange mbira etale ero sirinda kati esibasange 2-2-5 mulina pulaani ne katonda nti nno 2-2-5 ffenna abali bantu nabatukyali balamu nze nze mbasanze nga muli balamu buli lunaku benga lunaku lwa kulonda n'olwaleero akalulu mu kampe ngende nako ngende nako ababiri mu ttaano abiri mu mukaaga bamuta Lydia yakola ki yatwala dda mudde olulala abantu babeerawo buli lunaku ne bukya ne buziba bulamu bw'obukulembeze mbasaba mulekeraawo okukkiriza okutunda obukulembeze tetukola embaali mbubusimbe erayinya olukumi n'akagula olukumi obwomutwalo naawula emyaka eki mwebale nnyo maama mukama muweereze ekiwumulo.